Halo. Halo sebo, nze bampita mukuja wa Beat FM mu Ndobeso wano mu program Sisimuka ongambye kkubireko. Sebo. Eh. Kakati muganda wange. Eh. Nga kugamba nti nno. Njagala kunoonyerezaako. Mukazi wange munnange simutegeera munnange. Oba omukazi naye alina kye yankola simanyi muganda wange. Kiki obadde ki? Ati muganda wange bwembeera nga njagala ogenda kumu. Agamba nga bw'omanyi ekisajja ye. Nga njagala oba ngenda kwegatta oba nfunyeeko akawabbali nga bw'obimanyi. Nga akewabbali kaki? Nga bw'omanyi nti nfunyewo omukazi owewabbali olugamba nti kwatamuko wabbali ogenza okulyako wabbali. Muganda wange ogenda okulaba ngenda mbasiimirira bulungi muganda wange gakiyimiriza oba omukazi ono alina kye yankola. Kati ngenda okulaba mbanzi awo oba nakatuukayo nga tomanyi omusajja nga ngangwa bugi. Olubuto nga terunnuma nnyo, ng'olubuto lunnuma nnyo, ng'omanyi ng'olubuto nga lunnyoola, nga lunnyoolera ddala. Naye ate olubuto otuukayo eri omukazi omulala mwana ng'embeera etuuka. Kakati olubuto nga lunnuma nga ninga ng'aguddemu ekiddukano. Wangi? Ng'olubuto nga lunnuma. Nga ninga ng'abaguddemu ekiddukano nga nzenna olubuto nga nzirukayawo mu ttooyi, otuuka mu ttooyi ate olaba nga mpulira ate bipulira tebivaayo. Buli mukazi gw'ofuna. Omukazi omulala bwe batyo nga n'omukazi omulala bwe bityo nga bw'oba ofunye omukazi naye afunye omukazi omulala naye bwe bityo era bwe biba. Mbadde nsaba. Onkubireko ku mukyalo oyo ndabe ddala mpulire kiki ekigenda mu maaso balina kyakimanyiiko munnange. Omukazi y'ani? Bamuyita Nakate. Bamuyita Nakate. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale ssimu. Alo. Nakate. Alo. Nakate. Nkuwulira. Kakati Nakate gyebaleko. Kale naawe gyebaleko. Kakati waliwo yampadde essimu yo munange ojja kunsonyiwa yampadde essimu yo naye nangamba mbu simubuulire erinnya lye simwogere yampadde ennamba. Kubanga mbadde ngenda kubuuza ani yagikuwadde nga sikumanyi. Ante kakati waliwo yagimpadde naye yaŋŋaanye okwogera naye yaŋŋambye oyo ogenda olabe Nakate ajja kukuyamba. Okuyamba ki baaba? Ante kakati nina obuzibu wamma. Obuzibu bwange buli mu maka. Mukazi wange. Obwenzi bumususse. Kyokka ng'ate mwagala nnyo namuteekamu ssente zange nnyingi mwagala nnyo mutaddemu ssente nnyingi naye obwenzi. Ayenda. Kati oli naŋŋamba nti oyo asobola okuyamba okumukugemerako obwenzi ne bukendeera naye mwagala nnyo naye obwenzi. Nakugamba nti nze nja okuyamba. Ate bwe yaŋŋambye naŋŋamba naye tonjogera togamba nti nze nakuwadde ennamba ne mugamba n'alimubuulidde kubanga yajja kulowooza nti ndi mukyamu nti mubuulire nti gwagimpadde yagaanye. Kakati oyo ayenda mubeera mwenna ayendera mu maka go? Ayendera mu maka gange namuwasa. Kakati kati kale osobola okufuna akaleega ke? Akaleega nsobola okukafuna. Osobola okufuna ate akapale? Akapale ke nsobola nako okukafuna. Amasooka olindeko kaana kaziwa. Sooka oveeyo genda ewa kojja. Genda ewa kojja mmalirize. Genda ewa kojja mmalirize. Twalira kojja akusumuluze. Nfudde nze ogw'okuzaala gunfuukidde ekizibu. Wangi? Halo? Wangi nnyabo? Kaakati akapale ng'akakaddiyiza bulungi osobola okukafuna. Wangi? Akapale ke ng'akakaddiyiza nga kakadde kadde. Nsobola okukafuna. Osobola okufuna enviiri ku nviiri ze zonna? Si zonna, naye ofunako nsaamusaano. Nazo nsobola, mbadde mmanyi zonna nti ezo nnyinza obutasobola. Ofunako ntonotono. Kakati ebyo ebintu bw'obifuna, ngenda kukkiriza obyekolere, naye bwe binaaba bigaanye, ate olyoka ojje tufune ewalala gye tweyongera. Mba mbikoze ne bigaana n'asigala ng'ayenda. Kati ng'ojja nga mbaako ewalala gye nkutwala. Naye kati sooka kino okyekolere. Kakati ogende oguleyo olubugo. Bw'omala okulugula, olaba bwe batera okuzinga omufu mu lubugo. Kati njagala ebiri obikwate, obizinge mu lubugo ng'akalamba, okole akalamba akatono. Kati bw'omala okukazinga, okatwala okasuule mu ttooyi mwagenda, oyite amannya ge gombi. Simanyi oba yaani, naye bw'ogayita. Kakati omugambe nti gundi, njagala bakufukeko, bakufulumeko. Tagenda kuddamu bwenzi wadde akasimi bwe kati. Oyite amannya teweerabira. Nga mmaze okuzinga akalinga akalambo. Omugambe nti njagala abasajja bonna bakufukeko, bakufulumeko. Tajja kuddamu bwenzi. Genda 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 owerekereko omugule keeki. N'akaana kantawaanya kansooke nzize, ononkubira.